Banyabo, waliwo emize gye mpulidde egyatandise wano egitagenda bulungi ng'okweryamu mu busenge gye mukolera masaagi. Ogwo muze sigenda gukkiriza wano. Si bye bimu ku byabaweesa omulimu. Kimanyi bulungi nti mwena mumanyi emirimu gye tulina wano giri ena. Okusala enviiri z'abaami, okusiba ez'abakyala, enjala ne masaagi. Then omulimu ogw'okutaano ogwo sigenda gukkiriza wano mu kifo tegugenda kukolawo. Abadde agukola ku mwenna gukome. Kino ekifo si kyebyo. Sigenda kukkiriza bikolwa bya bwenzi wano. Bityoboola kitiibwa kya saluuni. Abantu abatwetoolodde, baneiba baffe, bonna bawulire nti eyo saluuni bakoleramu kino na kino. Sigenda kukikkiriza. Yenna abadde akikola, njagala kikome. Madamu, nze mama mbadde nsaba. Oba masaagi okasema obusenge bwa masaagi babuggyawo babuggyawo, masaagi tumukolere nga wano mu lukale. Tekisoboka. Omwana gwo guveemu. Malayo gwe tonvuma. Ndowooza olaba, ani government? Ebya boleka n'abazzukulu bakole jjajja. Abange, ate eyo tutuuseeyo ddi? Hey. Kati ndowooza bagamba, oba malayo aba tebuliwo, waakiri saluuni egwa. Mukazi olabika oyagala tulemesa mulimu. Naye ate tujagala okujjukiza nti naffe tubireka. Ate tusalaya tukikola byenu. Tosobola. Sirina mulimu gwa muntu gwe njagala. Tosobola sibanviira ate osibe na masaagi. Wabulaba kugamba genda ng'olingiriza bintu bitakukwatako. Kugenda ng'omumwaga ogenda okuwunyisa mu nve z'otaafumbye waneeru. Madamu amazzi njagala okutegeeza ebigambo bino ebyo. Wadde munange taliwo gy'obadde otuwaliriza. Nyabo fa ku mulimu ogwakuleta sibanviiriza ffe tukole masaagi. Madamu ddi amate twagala nakugamba. Wano bulijjo twagala leero ng'okkaloka otabaddeewo lwakwagozeewo zekagulete wagenza abakasoma babiri nga baagala bateekeko wiiki netamanyi ginstolinga wabula obulamu bwe bwonna abeera mukugenda kutunuulira kasitoma ani agenze eri madamu bw'obanga waliwo omuntu yenna alemesa na bizinesi eno ono omukyala ate ne kino njagala twakyogera nako lwakubadde tewaliiwo ne balinaino be tukolawo nabo bonna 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 ono omukyala yennyini yagenda osooka okusula bizinesi eno ye defendinga. Bote wa inoko defending. Ani ya defending. Kututunia bani engalo zoe. Ola wa kazi wano yinini beba kutia beba takuwa agalo rama sani. Kati singa siba dewo. Baba deba gendo wa hidi zanzi. Bote wa inoko defending angopa hidi za. Unono mwano na kuwa madam kukuta hapa. Anet. Ochima hivu lunji nyo. Sikuli mba angako. Kati banyako. Singo kuleta sani. Echiri mchiri wechiti. Setaga muze guwabu wa malaya mbusengi wa masaji. Ogwo mulimu sigwe taga wano. Era sirina gwe naguwa. Era ku mwenna abajja okusaba omulimu sirina awo gwe nagamba ekyo. Nkakasa omuze ogwo tegubaddeewo era teguliiwo. Maybe nga abinnyonnyodde yatabinnyonnyodde butuufu. Naye amushuwa nti tekibaddeewo kuba si gyegimu ku mirimu gye mwajja okusaba wano oba egyabaweesa omulimu ogwo. So ne nsaba. Oyo yenna abadde akirowoozo kikola akiveeko. Banange eno saluuni yange mwenna nsobola okubajjawo ate ne ndeeta abalala. Eyo masaagi mwe mujja kuvaawo n'abalala bajja kujja bakole masaagi. So saagala muterinnya lya saluuni yange. Bwe muba nga mbadde mukikola mukireke. Bwe muba nga temubadde temunnakikola temukirowoozaako. Then naawe beera ku mirimu gyo n'abali babeere ku mirimu gyabwe. Buli muntu njagala abeere ku mulimu gwe. Kubanga eno saluuni ffenna gwe mulimu. Mwagenda okujja okusaba omulimu nga weeri. Era musobola okugenda ne mugirekawo. Kitegeeza kyonna kye mukola kyonoonera nze. Tofaayo oba wagijjawo oba wagijjawo essaawa zino nze nannyiniyo kye neetaaga. Buli muntu abeere mu department ye akole ekyo ky'alina okukola. Buli omu abeere mu ky'alina okukola. Ow'enviiri beera ku nviiri. Ow'amasaagi beera ku masaagi. Make sure ng'okola ekyo ky'olina okukola mu masaagi. Singa mpulira complain yonna ng'ebuuse wano kubanga ebinaabuka wano bigenda genda ebweru. Kyenkakasa nti bakasitoma baffe babadde okke. Era nkakasa nti waliwo saluuni ye tusinga kukola naye ekyo ekikola tekigenda kukola wano. Nsaba buli muntu abeere serious ku mulimu gwe. Beera mu nviirizo mubeere mu masaagi zammu. Tukwataganye. Tukwataganye bulungi. Njagala buli muntu abeere serious ku mulimu gwe. Munnammwe mugambe seetaaga muze ogwo wano. Bwe wabaawo abadde agulowooza oba nga yeeyo abadde agulowooza nja mugoba. Kaabe gwe nja mugoba. Gobako omu bafuuke ekyokulabirako. Kubanga mwe musobola okugenda omulimu gwange ne gusigalawo. Era nga bwe mwajja waliwo abaasookawo. So buli muntu abeere ku mulimu gwe. Muddeeyo ku mirimu gyammwe. Olaba kitawo wano.
Obuli ejjake. Kino ekikazi ensibuko ya bino byonna. Ate lwaki nedda nga yagambye Aneti naawe? Naye omanyi ayinza okuba nga Penina yagambye Belinda. Oyo mwana mbadde simusuubiramu bintu ng'ebyo. Nkubuulire. Ekisinga okunnuma nti omwana mbadde manyi munnaffe naye ate kyewuunyisa nti ate yatuulira munda lwaki? Nze mbadde manyi kyali waffe. Leka naawe ng'abeera atya okimanyi bulungi nze wano. Wano nze munno gwe munnange tusuubira mulala. Naye wabula nakinneeraliikiriza. Bwe banaatugoba tunadda wa studio nga tekyaddikako. Okuyiriba okwo baaba sikyakusobola. Nze wabula bye ebintu by'oku street lwakuba ate munaye oba onaalyawa naye ku bintu bye twayitamu. Wabula ate naawe biwayitamu. Nange eri gye nagenda. Jaki nabonaabona. Naye omanyi? Nze mmere n'ekirowoozo. Olaba otya bwe tutandika saluuni eyaffe ne kiggweramu awo tusobola. Kati gwe omunaku ng'anze. Ku bitebe malidaadi by'oyagala prosiga bwe nkumanyi. Osobola okugenda okola ekintu kino malidaadi ono ennanga bw'omulaba wa Aneti. Nga kapita omujjawa. Eno yo bbeeyi nnene. Katukuze kya sooka oteesa omaliyo. Sooka ombuliremu pulaani. Era nga nze bwe sigwayo. Ade nakirowoozezzaako nnyinawo. Kaplani A. Olaba otya kano akaana kano ka Belinda. Tukasenda. Tukazza ku saidi yaffe. Kati Penny n'ono mwangu wakusendeekereza. Kano kabeera nga katuwagira. Kaba kitegeeza tekakyamugamba. Tuba basatu ne tusindikiriza omu. Kano kimanyi basobola n'omugoba enkeera. Kubanga ababiri ku babiri tuli babiri. Belinda ne Penny naawe beegatta tuba tetuyita. Katulina kusikuwa ne tunuza saidi yaffe. Naye olowooza anakkiriza nga nako kagumu. Nanti kanaku. Olaba okalaba mu busaati bwe bumu buli kaseera. Kati gwolooza tekatwegomba nga tulina essaawa ezaakabi buli kimu. Olaba oli wali oyitawo wano ne kakulaba kasawo oli kawali okutte. Ne kagamba. Nakalaba kakonako ku gundi ku Penina. Ate era kasawo oli kagamba obunya butuwunya bulungi. Nekitegeera. Kati awo. Tulina osooka okukagamba bino byonna. Tukalengeza ebizibu bibiri. Ebiri wano kibiki. Tulina okulaba nga Penina tumusiiga enziro. Tumulaga nti ono mukazi na mukadde ayambala bitotto. Omwana omuwala obuto bikibiki ebyo. Kitegeera naye. Aba simanyi nga kefuula ka kitalo nnyo ennaku zino nzikitegeera. Ndaba gwe kaba kanguwamu kuba nze kaba kantya oba simanyi. Gwe olina okusooka okwogera nako. Nedda engeri gy'oli mugezi wange kangayite oyogere nako. Naye nafuuka kibeere pulaani B, pulaani C, pulaani Z. Ekirala kufuuka okulaba nga kipenina tekimanya. Of course naye tekisobola kumanya naawe ate kati twagala kuyitiramu oli ate kati n'ono nga tumugamba. Kinaawe kiweebwa. Bwe tulaba kikaddiye n'okukaddiwoza kikyategeera. Okitegedde? Kangayine kayite. Kati kanswamire wano. Kitegeera olina okukakubisinga. Ne lwonna mukadde simanyi gyeru. Bannange Jackie nategedde bannamwe mugenda kumpita ne bambi nsaba okunsonyiwa mukwano wadayise agenderedde. Nze ndabika ebintu nabirabye bubi ne mpala bupazi mpaka wa Penina. Ne nga bambi nze saagenderedde kubanga mufiirwa emirimu gyammwe bwe mutyo. Nsaba kunsonyiwa bambi tonyiigira Jackie. Kati watya nga tewalabye bubi? Azin nga tukeze kale kyewalabye nga kyefaanaanyiriza gwe ky'obadde olowooza. Okuba tewalabye obubi nga kyewalabye nga kale kigwa mu gundi mutuluba bwe lityo naye nga so singa ate gwe mukirowooza. Kati kankubuze Belinda tuno otusente bwe 200 Aneti bwakuwa gulaba bukumala? Nazin gulaba ku byetaago byo bukumala? Nze nkuwulire Belinda ffe tulina ddiiro oba oyita nga tugenda bikozi naawe okiraba. Ng'otunulira bati 200 n'okwata essimu ey'ebbeeyi n'okunya bulungi n'oyambala bulungi n'enviiri nga za bbeeyi. Bw'oba olaba olaba zino enviiri za 200. Osooka olindeko baanamu. Kimugamba mweryamu ebyadda? Ye gwe naawe. Kabaki. Tukwamba bintu biri bintu by'amagezi ate oyogera bintu bitakwatagana. Kale kati oyinza okitwalira awo. Wadde ffe tetusigamba nti kweryamu.
twagala okutegeeza gwe kwaita okweryamu taba kati nga kasitoma ono olina engeri gyolina omukwatamu kati osobola okugira n'omuwaka masaagi n'emisiwa gino negyegolola bulungi okiraba kati awo asukubina emitwalo abiri gebakuwa omusaala asobola okugakuwa munnagwolo ono baamuwaako ensawo okitegeera nedda bannamwenze sobola okweryamu mwe mukole ebintu byammwe oliko ekikyamu naawe omuntu akubalidde eddy tuyamba gwe oli mukazi munnafu yagala tukuleke wansi gwe kyogamba ogenda kubeera bwoti pakapaka nga tulina kyosobola kwetuuzaako ate tukugamba weefuula fala olinganga nawe peni n'oli omukazi omukulu akaddiye tunulire bwe tunule kyogayagala tugala mumbu tolinayo boyfriend nze sirina wangi nange kyogamba wafiirwako omwe okubeera nga tolina musajja wayi mpolampola tinamukadde tatuli ninda ku myaka emeka ate balinda bw'otwalako amatu gano tutwita kapa wanaye sibalimba sinadde boyfriend kabaki kati kankunyonyole nakyo nokitegeere okimanyi nti n'abakazi abafumbo abali mu maka nabo bennyini gwe byolowooza babikola kale tugambe nga bweye bwakyogedde okweryamu kati mbuuza zokka meezi baleka zaaki nedda bw'ogenda wa boyfriend n'akuwa sente zaaki ngaogenda n'akulekerawo sente ziba zaaki nze nabagambye sinadde boyfriend n'omwera ebimwogera nze sibimanyiiko kyokka walayiso abikkiriza bannamwe nti nomweryamu ane naawe tetulekaanira kintu kitono nnyo twagala kwityamu era twagala kuyamba ate okimanyi bino tukutwala mu ggulu ebintu byetugamba kitegeera naye gw'omanyi oba tuyagala gw'omanyi genda okirowoozeeko fe kino netukola tuyamba ggwe tetwagala kuleka mabega oyagala obeere wanino ng'oliawo mitwalo abiri omwezi mulamba okimanyi ekyo kwekitegeeza tukolanze gye mitwalo abiri gimmala gwe pizza tozeegomba zetuleeta bunaku akafe kefusi gye tulya gamba tubeera wanino watumuliira mu mwoyo ayitawo waawunyiriza akawoowo okitegeera ate nalulya nakasanga katulingiza ebintu nga bino olina otwekwatako ate ojja kwagala otwekwatako fe tukubuulira tuyinza obivaamu wamma tuyinza okwekyanga esiriwaza anyway genda okirowoozeeko gw'omanyi kale munaye neyanziza nnyo bye mbadde munumirwa naye mba mubadde munteeka mu bintu byammwe nga mulowooza nti nja kugamba maama wange madamu anit ekyamazambo kiri seefu nange era sabyogera naye ngaebyammwe sanze bikola kasiru katusabiriza kupiza mmale manyi kalimu n'amagezi nga ndowooza kajja kubuuka mangu kali awo nako kaweewo kalinganga kino kikigundi kipenini omanyi ebwegaana oba ne b ne c kati ate nyinawo c bitugira tugireka munene wange kasi oyogera ati nze ati nze nzira mu gubeera ne e gwe b gwe z d nange tugende tukole matisayinsa okukula kale nyama wano wootuuse byonna bigenda kuba biggwa so nsaba okkakkane ngenda kuleeta agenda okuwa saavisi ennungi ndi mugumu neewaddeyo dda kyonna kyongamba kyenkola tunasiima ng'osanyuse ogira owumulirako awo kajje mbadde bubi nnyo naye kenda bye malayika sosoogera kuddamu kuba bubi wulira obugalo teekaana omutwe nze mbadde mayi malayika zibeera mu gguluuka katonda olumu atera okuweereza kiki banayewulira obugalo nga buweweera ale naawirika zino ezikalubanga ebyuma bukyangambawo sirabanga ku ngalo zigonda nga zi saagala obeera kukola nebo ndooza gira tugire erindako nayi stiamu tanaba kukola bulungi nze saze ku bintu
Naye ate scrub ojeta kuba ina dead skin. Jira tujire nawe. Ali. Chebyo. Chichi. Ate bibe labyo yakala. Eh bano bayina bajirane bajire ngabumanyi. Ebiche. Gundi tuli mwana muto. Aze masaji nkola wa muto gwokka. Nsezze ku wa mutwe, nsezze ku ebyo. Kali. Kasubabera mugumikiriza. Sinawe. Yangu. Uliro obugalo bwewera ma. Nedanze ebyo sibikola. Oyagala sente mmeka? Tewali sente ze njagala ojasasula ku kawunta. Era ojja kubanga weyambayamba nze mulinzi. I'm going to go to the hospital. Can you get me a little?